police mobende kubyo muko kubalagala mbasuzi ba Airtel Money ali bazinze ko kuopisa Airtel ngabanye simbi zabwe mana kwesula mujirume no ba company Airtel balumiza manager mchitino chino mwezi Jeffrey kumanya gensi mbiza zibade bateke doku na mulimu guno omwezo guwede jiringa kati mieze ne ta tubona bona tsa commission wa pete ba mtu wenze bo tuba kubira simu mu bo tukwe simu company batuga tu meeting ba supervisor abakuru ba Airtel twayogedde koko nabo nga tucha nga twagala ba meeting abantu basobola okubanyonyola lwaki abantu bafunye sente zaabwe baganyo kujja mbase kutuza lukikolo abwe ne bayita manager ajaba nnyo lukisende zaabwe wezabuli ajoka manager waze nala babantu gabaji nasarawo adeyo nino kije bajenti mumbera ne bagalo mulyango gwe chikumira cha hotel manager agadde mutuko kutusa watu ali kipochino oli bazile bakakanya abantu bano manager nagulwa nagenda abantu ekitamatiza kwe kwesa mudde ne balumba office ya Airtel batubuza abuza era chikomekerede nga twagala tuogereko naye yes bidde mu office bana bategeza nti abo insizo kulabanga ensimbi zaabwe eza commissions bali nokufuna zisaliddwako abatali kunyunyura ngomuntu abadde atekeddwa okufuna emitwalo ataano yafunye emitwalo munaana gyokasunga abadde alina okufuna emitwalo abiri mwenda yafunye musanvu gyoka abadde alina okufuna emitwalo ataano yafunye emitwalo munaana so ne twekunga ffe nga ba agent bajje batubuulire kati nganze mbadde alina okufuna emitwalo gyange 18 na hanzeke emitwalo munaana mu nkumi tuzze kwano kogerako ne ba manager police mu kifo kyo tuyamba batuwe kuliti ya gas ze bora afune mtwala abiri mwenda ya chetsele bisinga abiri mwenda abiri musa ne commission yaze nga nake mitwalo musa Sef mamoze singa sente wabeji ndi mubende agami tupata dewa nsebi kolo kutusa ngabanyo yudu nsimbi zaabwe wezaabu liram na fila ini zaabwe katuziteke wabali tukole business indala paka abakuru mu Airtel gwana vayo bajje batunyonyole kitufu sente zibatutema ko bulijo ziragawa police mbe ndigiza ndatanso kunonyereza konsonga zino okulaba nti wabira okulwana kana kwa nam musa kabogoza yakusakide green rawkede tv